Musibe yo mutya nno. Mwena abawuliriza audio yange eno. Ba mama, ba tata, ba senga, ba nyinaze, baganda bange, awamu n'emikwano. Nzababuuzaako na Matovu Frida. Ng'asinzidde wano mu kibuga Zuriki e Switzerland. Nenga ndi muna Uganda. Mwena mbabuuzizaako abaana b'eka, bana Uganda, abali mu bigo eby'enjawulo, wamu n'abali ewaka. Njagala tusharinge ku odi eno. Kubanga nkimanyi okusoomoozebwa kwe nnayitamu ne kwe ndimu kati bangi abakuyitamu naye nga tonnamanya kituufu ki ky'ogenda kukola tonnamanya ogenda kivuunuka otya lwakuba nze kati essaawa zino nakivuunuka owamu ne famire yange eya mwami mwami Matovu bannange njagadde ky'obadde okola kize wabbali bw'oba nga olina akadde ompulirizeeko kubanga wadde nga ndi bulungi eno gye ndi ne baganda bange ne bannyinaze aba famire ya mwami Matovu ekalangala tuli bulungi essaawa zino naye emirembe gituweddeko taata waffe omuto era taata naawe bw'oba owulira n'abaana bo n'omukyala wo mwami Lubega Franka njagala owulirize ate naawe otegeere kiki obulumi bw'otuyisaamu watulumya dda mu kusooka naye kati essaawa zino ate weeyongedde okuba nti okulaba nti tuli bulungi tuli mu mirembe gyaffe emirimu gyaffe gitambula bulungi gye tuli tukola n'abali e Uganda abaka bakola naye taata otufuukidde ekyambika otufuukidde engolo baganda bange bakubidde omulanga bali e Uganda baŋŋamba nti obali bubi obalumba ku mirimu gyabwe obalumba obasindikira abaana bo babalumbagana mu maka gaabwe babalumbagana mu mirimu gyabwe oliko bafuukidde okwegamba omusota ate nga taata watulumyako ne tukkiriza ne tukwavulira ne tuvuvunamira taata buli kimu n'ogaana ne kati essaawa zino taata twerwanako twakola ekisoboka kyonna ne twerwanako ne tufuna omuntu omutuufu eyatuyamba eyatujja mu katumu wali otutadde eyatujja mu kubonaabona ku wali otuyisaamu taata twaterera taata tuli bulungi wandibadde osala busazi magezi n'otwebuuzaako tuli baana ba muganda wo wayagala okututta okutuggyawo naye wandibadde otwebuuzaako obwebuuza nti baana bange mwakikola mutya mwakivuunuka mutya taata n'otwetondera ebintu bye watukola byali bingi taata watukola ebintu byali bingi naye ffe twasalawo ne twerwanako era bannange mu baganda bange abampuliriza emikwano n'enganda nze kusookera ddala okwebazwa omusajja wa Katonda gwe bayita Haji Mukisa Kalimu asangibwa ebujuuko ku lw'emitiyana. Taata ye muntu omutuufu gw'olina okunoonya, ye muntu omutuufu gw'olina okugenda okwetondera, ye muntu omutuufu gw'olina agenda okubbulula famire okugijja mu katumu ogitadde. So si ffe bw'ogenda olinnyirira, olugendo otugamba nti ffe twasiraanya famire yo, twaloga abaana bo, twagoba bakyala bo, nitukukuba olumbe. Taata mu butuufu wandibadde weenoonya ne weezuula. Kubanga nze bannange munansonyi okutandikira mu kuyomba oba okutandikira mu nnaku. Naye taata waffe atufudde atukwegamba atuyisiza mu bintu bingi nnyo. Yasooka n'atubonyaabonya. Kandubaviire ku ntono. Kubanga taata njagala nnyo obe ng'owuliriza. N'anaawulira odi eno ng'ategedde mwami Lubega Franka agimutuuseeko. N'abaana be nkikakasa nti jja batuukako. Ffe tukuze nga twakula nga tulaba jjajja waffe. Jjajja waffe yali musajja mugagga ekalangala awo nga teri atamumanyi. Mwami Mubiru. Munansonyi okwatuukiriza amannya g'abantu. Mwami Mubiru nga tewali atamumanyi kalangala. Nga mugagga muvundu. Ffe taata waffe Mwami Matovu yafa nga tuli baana bato. Tuli abaana bataano. Naye taata waffe yafa nga tuli baana bato. Twakulira mu mikono gya jjajja. Jjajja Mwami Mubiru nga buli kirungi kyonna neekuba kugenda ku ssomero nga n'abaana be abaali bakyaliwo nga abazzukulu be buli mwana wa jjajja azaala abazzukulu abaleeta awo ewa jjajja era ffenna twakulira ewa jjajja famire ez'enjawulo
ninga abana abazukulu bajjajja fena tukwatagana tewali ayabula nti ono mwana watata wange ono watata wange ono watata wange ono watata wange fena nga twetwala ekintu kyekimu bazukulu ba mubiru era nga fena essomero lye tusomeramu ne mmotoka etuvuga tutwala ku ssomero nga bagamba aba mubiru baabo era emmotoka yaffe ng'eriko mwami Mr. Mubiru twakubira twakulira mu famiry engagga eyali yeyogerwako ekalangala era jjajja waffe yafa atukoleredde nga tetulina kye tujula ng'akoleredde abaana be ng'akoleredde abazzukulu naye nga jjajja waffe teyalondamu mu bulamu bwe nti oba nsosole famire eno oba nsosole eno oba njagala ennyo eno oba njagala ennyo eno era jjajja nga talina gw'alaga nti oba ono omwana we yaali musikira oba ono omwana we yewenkizo ku banne jjajja yatukuza kyekimu wamu n'abaana be era ebyobugagga byonna kubagamba nti dduuka ng'aliteekamu gw'ayagadde kugamba nti maato gali awo asanga y'avuga awatali kugamba nti ffe twakula twesosola naye kiseera kyatuuka nga bwomanyi nti omuntu akula mu myaka afuna ebirwaddelwadde eby'ekikulu era jjajja waffe yatuuka n'akula n'atuuka ekiseera n'afa jjajja bw'afa jjajja bwe yafa era ffenna abazzukulu twali kyekimu bataata nga tulaba essaawa ezo ne bassenga nga tulaba bonna bali kyekimu nga tetumanyi nti mulivaamu atwefuulira ffe twakula famire ya muzeeyi Mubiru nga tuli bannaddiini nga ne mu ekereziya mwe twasabiranga nga tulina entebe ezaffe kwe tutuula ng'era omuntu omugagga amanyikiddwa ku kitundu asobola okugamba nti kati mu kyaki baagaddeyo okusonda kino n'ayimira n'agamba obusawe bw'esseminti 10 mbuwaddeyo bwekuba kuzimba kyaki era nga batuteekamu ekitiibwa naye jjajja bwe yamala okufa otutuusa ekiseera ekyokwabya olumbe banoonya eddaame lya jjajja mu butuufu eddaame lyasooka ne libula lyo lyabulira ddala mu kusookera ddala era nekiwaliriza n'abantu abakulu ab'ekika okusooka okuyimiriza olumbe nga bagamba tebasobola kukola ki kukwabiza muntu lumbe omuntu omukulu ng'oyo nga tewali ddaame era olumbe basooka ne baluyimiriza oluvannyuma ennyo newavaayo eddaame taata Lubega oyo nga yaliina taata Lubega gwe njogerako bw'aleeta eddaame baliyisaayisaamu amaaso yafuna abantu abalala baligabiragabirako baliyisaayisaamu amaaso mbu jjajja yafa ng'amulaamidde mbu yamusikaawe abantu abalabira ewala baasooka ne beemulugunya ne bagamba nti lwaki muli mu kusooka eddaame teryavaayo ate ligenze okuvaayo nga omuntu alireeta ajja alinga kwegamba ng'alinga akukuta obukukusi bamubuuza nti eddaame waliggyebwa nti nze yali yaŋŋaana oddiwaayo nti ne ku lumbe ye balooya talinayo looya yenna gwe yakolagana naye okuwandiika eddaame eryo ne bibaamu okusika omuguwa paka we bakkirizigana nti oba agamba nti ye musika katuteekeko omwana we so si ye ne basikiza omwana wa taata Lubega oyo kati ebintu wano mu kugamba nti kugaba temwalimu nti bagabidde omusika kino oba omusika ajja kutwala kino buli taata buli ssenga buli muzzukulu ekintu jjajja mwe yatuleka buli omu mwe yagenda atambuliza ebintu bye kati wayita ebbanga taata Lubega agenda afuulafuula ebintu olw'okuba nti mutabani we gwe baateekako ng'omusika agenda afuulafuula ebintu yatandikira ku maduuka basenga ge baalimu n'alyoka abagamba nti amaduuka okuva taata bwe yafa mugasudde mbadde njagala kubateekako abakozi amaduuka ga kitaffe galeme kugwa omuntu amaanyige ge yaleka mutandise okugazannyiramu taata Lubega oyo n'atandika okukwata abakozi nga bateeka mu maduuka g'abasenga taata waabwe ge yabalekera ayingiridde bataata bange abato abalala naba atandise okubateekateekamu ki awatatetaddemu ebigambo
atandise okuba business zaabwe yefudde manager nga buli business yagigendamu kati sente ziva wano sente zino mbadde nzagala ennyumba z'abapangisa agobyemu abapangisa bonna jjajja bwe yalekamu yeeteereddemu abapangisa ababe ng'abateekamu ekintu kimu nti ye yalina okubasolooza sente kwegamba buli kintu kyonna n'agenda ng'akiyingira mpola ayagala okwefunza ebintu bya jjajja byonna twatuuka ekiseera ne tuba nga buli omu amwesonyiye kwegamba ng'alinga atutudde ku mitwe atutudde ku nfeete ne tutuuka ekiseera ne tubeera nga buli omu amwesonyiye buli omu ng'akola bibye naye nga buli omu era amuyingirira twe ennyumba ezaali zituweerera ez'abapangisa azijjeemu abantu bonna abaalimu abaali batuwa ssente era awo twakoma okusoma ne tugamba nti katukiveeko taata bwe yalaba nga tukivuddeko n'akola ekintu ekyasingira ddala okututiisa ekyali kyeyali akola ng'ayagalira ddala okutugoba mu bintu bya jjajjaffe oba nga bassenga baffe abagoba mu bintu bya kitaabwe batata baffe abato abagoba mu bintu bya kitaabwe taata oyo lubega nze sijja kutya kumwatuukiriza n'atandika okuzimba ennyumba awaka ennyumba etategeerekeka jjajjaffe gy'ataalekabo yatandika okuzimba ennyumba nkanjogere nti yatandika okuzimba w'essabo nife mu kusooka twalaba muntu azimba nnyumba ya laundi batandise okusereka baterekako ssubi taata n'akolera ddala essabo awaka awaka wa jjajja omusajja eyali amanyikiddwa ng'omuntu munnaddiini ng'omuntu amanyikiddwa mu chaachi era ensi kyonna netuuka okwewuunya taata n'azimbira ddala essabo n'ateekamu endeku n'ateekamu ensimbi n'ateekamu buli kintu kya buwangwa kyonna ky'omanyi era ng'abaana be be bagendayo mu ssabo eryo be basamirirayo oba be basabirayo ffe yatwesibako n'atugamba nti tukole ki tugende nga tusabiraawo nti taata jjajja muloosezza mbu tulina okugendanga emikisa gyaffe giri awo ye mbu yali yakikweka jjajja kati ye yamuloosezza mbu akiteekewo era ffe twekwata nze famire ya mwami Matovu nze mwana omukulu nabagamba abato bange nti bannange oba twavuwala okusoma kuuko takyatuweerera oba tubeera tutya tetugezanga okulinnya mu ssabo eryo nze ebiseera ebyo nali maze n'okufumbirwa Nabukenya naye yali afumbiddwa bwe nkwata ku bato bange neŋŋaba Nabukenya tukwate ku bato baffe bano abalala beeyongereyo bba okusoma ffe taata wadefe taata yatukomyawo era twasigala tufuna obusente mu basajja baffe nga tuweerera abaana b'abato kakati bwe ŋŋaana baganda bange okulinnya mu ssabo eryo n'abaana b'abassenga n'abaana b'abataata abato abamu baagaana okulinnyayo bassenga abamu baakigenderako ne bataata abamu abato baakigenderako naye era twetemamu famire ebbiri esinza ekintu kiri naffe abaasigala mu chaachi era ffe mwekereziya baatutendereza ne batuuka n'okutuwa ennyumba ku ekereziya ey'abaana bano abato abaali batannava waka ne babawa ennyumba ku ekereziya nga we balina okusula so si kudda wali ku ssabo nga taata atuuse n'okuleeta abantu abakuba eŋŋoma ekiro mbu bazze kusamira taata ng'atuuse n'okuleeta abantu mbu afuuse musawo wa kinnansi atandise mbu okujjanjaba abantu ekintu ekitaali mu lujja lwa mwami Mubiru ekintu ekitaali mu lujja lwa mugenzi Mubiru amazima ga Katonda tetwakirabako kataata bw'atandika ebintu bwe bwe bityo nalaba nga tetumufuddeeko ebbanga lyayitirawo ddala myaka gyalinga emyaka etaano ng'akola ebintu bye kakati yaba tetumufuddeeko ate nalaba ffe n'ebintu byaffe bigenda mu maaso tuli bulungi taata n'atandika okutukola ebintu ebikyamu taata n'atugendera mu malogo singa ye ebintu ebyali bikola yandibadde akozesa ebyo byennyini naye ate yagenda mu basawo balala n'atugendera mu malogo olw'okubanga twamwogerangako ne mwekerezi yaffe nga tumwogerako ne gye tutambulira yonna nga tumwogerako nti yawamba awaka n'afufulawo wa bisamize kati taata bwe yawulira tumwogerako n'atutambulira n'atugendera mu malogo taata kyataatukola taata kyataakola baganda bange abaana ba taata Bukenya taata kyataabakola nze nali mukyala mufumbo nga bwe nabannyonnyodde naye natuuka ekiseera nali nakazaala omwana omu naye natuuka ekiseera nga buli buto lwenfuna buliweza emyezi esatu nga luvaamu
Wenkone myeze satu welutinga luvamu. Awamu ne muto wange nabu Kenya. Gache chintu chechimu chatu kako. Isera chatu kwa msaja na nefurida. Nga atenga pwentuke isera ne luto ne luvamu. Mpisi wabu binyo. Munda muno ne tuke isera ne mbango munda mwalu wala. Nemi ni mje nariko langa sisa sobra genda kola yo. Nga ninolu solu bidwe mvamu. Nga ze sobra kutambla neswa nizinyo kako. Nja chogera buterevu nti navanga mu ekivundu. Nyamva mu ekivundu. Chechimune muganda wange nabu Kenya natulutwalu ale kibadde chechimu. Omusajja nantambuza mu buli malwaliro. Nantambuza mu buli dwaliro nantu ala wano nantu ala wali nantu ala wano nantu ala wali. Ha? Nenga buli dwaliro bantu ala mu bagamba olwadde tebabulaba. Nenze nesigala nge chechicha ekizibu nchachina. Isira chatuke kisenge kyange ne kibanga kinyoka kinyoka mwenswera. Omusajja nakiddukamu. Kisoka kuduka musenge musajja watu naguma. Oluvannyuma nnyo natuuka n'agamba ntakyansobola nawakana ddukawo. Nasuulawo. Teyagoma kwekyo najja n'agamba tajja kulekawo makage n'antundira mu nyumba. Ngangobyewo nga mugamba tatasina gyendaga. Ewaffe wafuuka ekyenyinyalwa. Sina jenda gate nembera jende muto ina jonsindika. Chechimune muganda wange nga chendiko chaliko, chendiko chaliko. Baganda bafa abalenzi nalyo kaba kufukoze abakole bichamu. Abana nga bulidachika wabera makomera. Kugamba tubera au katitunja wetu mwogerera ko. Babera mu makomera, babo baba bikiriza, baba kuba bankati muganda angomu ba mkubane wa muta, lubega muto. Nti mubi. Nenga bievintu mena data ya bitukola. Nata tebintu wana ya bitu kwa la tutambuli ya tuwede. Bwede au nga tubo na wano kutusa wetu lifa. Nata wali ya zemu kumuoge lako. Yaga nga wali ya masabu kikikiri ya tada waka. Nisa chisa chatu kwa msaja na angoba. Na antundi ya mnyumba. Yesoka na angoba na nemira wo. Na antundi ya mnyumba. Inyumba ni wajia ni waji ingoba mu. Ela nasudu kwa msudu siningenda kuchachi batoba ngejibari inga babela. Nenda niko kubeleju. Nenga na oba nenyi nyala. Nange kenyini nga sitia sora kujambatu. Nga nemwekezi ya sitia sora kutulamu. Ila natuka isa neko kukwekelezi ya nene meleru wawo. Nevao nengena ngampunu na vumunonyi. Wakubanti wa mtu wawo isabulu njimbatu. Iyo jenda funi ya mula muwangi. Halieno jende ya yambangi ya noku jene. Ezulich. Watuke wake Uganda. Abuza mwanyina mula mwaliwa. Njagalo kukulaba kubana beyanza alira nonde mugwenzi bulamu amanya gange. Omwami amugamba nti amubulira ebizibu ebyaliwo. N'agamba nti tekisoboka nze nina okunoonya mulamu wange. Nina okunoonya Frida kubanga Frida ebintu byeyankolera nga nkyali wano Uganda byali bingi. Mulamu wange yajjanga nnoonya. Bwannoonya naye we yantuukako yatulika butulisi n'akaaba. Ng'embeera gye ndi mu butuufu eyungula amaziga. Mwe byambuuza kiki ekyatuukawo ne munnyonnyola buli kimu. Kubanga nze ate awo mu kusooka nali simanyi nti taata oyo yatukola ebintu ebyo. Nze nga mmanyi nti kizibu kyajja buzzi. Nga mmanyi nti abantu okubonaabona bibaawo. Kati mulamu wange yansitula n'angamba nti nedda bwe babanga yakutwala mu malwaliro bbaawo ag'enjawulo amazungu ne banoonya obulwadde nga tebabulaba. Jangu nze mbeeka awantu gye nkutwala. Ono bw'anaalemererwa kijja kuba kiganye. Mulamu wange yansitula n'antwala ewa Haji Mukisa Kalimu ebujuuko ku lw'emitiyana. Ngamba nti yogera buli kimu ew'omwami oyo. Era Haji Mukisa Kalimu taata, Mukama akwongere emikisa. Mukama akuwa obuwangaazi. Kubanga bwe natuuka ew'omwami oyo ne munnyonnyola buli kimu ekyantuukako. Yasoma edduwaze zino ez'Abasiraamu wadde nga siri Musiraamu. Yasoma edduwa z'Abasiraamu. N'angamba nti ekizibu kye mulina tekikuliko ogwe wekka. Wadde ng'ebizibu mulina byanjawulo naye famire ya abaana ba taatawo bonna ne bataata b'abato n'abaana b'abasenga abo bonna babonaabona. Lwa muntu omu taata wamu omuto era n'amwogera amannya nti Lubega. N'angamba kati bwe yakyogera bwe ntyo omutima ne guddayo emabega ne mubuuza nti kiki lwaki atubonyaabonya okutuuka ku kino nti mwagaana okusinza kyasinza.
Atene mugenda nga mumwogera kombu ya wamba wakana akola wesabo. Era yakola ebintu byonna tete yabikolera ku ssabo eryo kubesabo terikola. Yabikolera abantu walala nnyo abasiranye ababonyebonye yasobola okubbira abantu mu ssabo eryo asobola okugawala n'abaana ababe. Era nambuuza nti ku baana ababe kuliko omwana yenna abonaabona. Tugenda okuba mu ttooki mu butuufu ng'abaana ba Lubega bonna bali bulungi. Abamu bali bweru, abalala bevuga, abawala bafumbo, abalenzi nga balina emirimu, abakyasoma nga basoma amasomero ag'ebbeeyi, okuba mu ttooki nga y'embeera taata Lubega ye gy'alimu. Naye ffe abaana abalala bonna nga ffenna tubonaabona bubonyibonyi. Ne mugamba nti, "Haji, ogenda kunnyamba otya?" Haji yanziramu ekintu kimu n'angamba nti, "Sisobola kuyamba gwe wekka. Kubanga si gwe obonaabona wekka, si gwe oyita mu mbeera eno wekka. Wabula n'abaana ne baganda bo, abaana b'abasenga abo, abaana b'abataata b'abato, bonna babonaabona. Ekintu ekibabonyaabonya kiri ekintu kimu. Era bwe mba ndi wakuyamba, ngenda kuyamba famire ezo zonna ez'abaana ababonaabona. Genda onoonyeeko bw'osobola okunoonyaako, mujje wano lumu, mbaggyeko ekintu ekyo ekibabonyaabonya omulundi gumu. Era ekyo ekintu kye nakola. Ne ngenda ne noonya ku baana b'abasenga, ne noonya ku baabataata abato, ne noonya baganda bange be nasobola okufunako. Ne tugende wa Haji mu Kisakalimu. Ebujuko ku lw'emiti yana. Omusajja yatusomera edduwa. Omusajja yatuggyako ebisiraani taata be yali atutaddeko. Omusajja yatuggyako buli kikyamu kyonna taata kye yali atukoze. Naye agamba nti mugenda kutereera era mugenda kubeera bulungi. Abafumbo mujja kuddayo mu bufumbo bwammwe. Abatalina mirimu bajja gifuna. Ababadde bakyasoma bajja kugenda mu maaso n'okusoma era mujja kubeera bulungi. Naye kitammwe oyo bw'anaasigala ng'akola ebintu byali yabakola bijja kumuddira era ajja kubonaabona. N'abaana be nga namwe babadde ababonyaabonya. Era twakikkiriziganya ne Haji n'agamba nti ne tumugamba nti ye bw'anaabasigadde ng'akola ebyo byatukola kubanga ffe tetubadde tutwagala mukola kikyamu kyonna. Naye bw'anaaba asigadde nga yatukola byabadde atukola, y'amanyi bw'anaabonaabona n'abaana be. Era bwe tuve wa Haji n'atugamba mmwe mbaggyeeko emikono. Edduwa ze mbawadde buli omu azikozese nga bwe mugambye. Bwe twaddayo buli omu ng'adda gye yali abeera. Nze natuuka ekiseera ne mba nga ntandise okuba omuntu eyabeeranga mu awantu nga nange kennyini neewulira nti mpunya. Netuuka ekiseera ng'ekivundu sikyakiwulira. Kubanga yampanga edduwa ez'okunaaba n'ez'okunaaba mu bitundu ebyali byafuukuuka. Era ne mbeera ekise neetukaesanga edduwa ezo nzikozesanga bwe yaŋŋamba. Nali ndi awo nga wayise wiikisi bbiri nga sikyawulira kintu kyonna ne ŋŋamba nti kaŋŋende noonye ku mwami wange. Era bwe nagenda ne mmunoonya ne muzuula ku dduka kwe yali akola, bannange yakuba enduulu. Omusajja wange n'ansanyukira. Naye nsemberera awuliwo bankyayina ekintu kiri ekyo nnali mpunya nti kikyandimu. Tagenda okulaba bannange nga nsembeza. N'angamba nti munnange nsaba kunsonyiwa nnali nfunye ebizibu ennyumba kwe kugitunda naye kati nakugulira awalala era mbadde mu ntegeka yajja kukunona waka. Era n'angamba nti kwata ssente zino ddayo eka nina okunonayo mu butongole. Namugamba ekintu kimu nze sikyayina waka. Awaka we twali tulina taata yayonoonawo. Mpozi ng'ogenda kunona ku ekereziya era bwe manzirayo gye ŋŋenda okugenda okubeera bwe bakwanjula oba mbaga byonna tujja bbereka ku kereziya. N'angamba bwe tugenda okikola gwe genda otegeke. Era omwami wange yannona mu kitiibwa. N'era taata mu bintu bye bye yakola ndoza yategeera nti twamugwamu kubanga ffenna embeera yali etandise okukyuka. Baganda bange nga bafunye emirimu. Nze omwami wange nanga mikolo agenda kunona mu butongole naye taata ne ku mikolo gyange teyalinnyako. Ogwange gwali gwakaggwa n'ogwa Nabukenya ne tugulanga nagwo ne gubeerayo taata teyalinnyayo n'abaana be. Ffe ne tugamba nti kasita twamugwamu ye nga yeetamanyi ti ffe twamutegeera. Ne tugamba kasita twamugwamu y'amanyi ekiriddako oba abonaabona abonebone oba tatuwagala alekeyo kati ffe tukola bitutwala mu maaso. Kati waliwo muganda wange eyali gwe tutaafuna ali mu kugenda wa Haji ajja ambuuza nti bannange mwe mwakikola mutya yali baali bamusiba
Katinga kuduwaza tuwa musavanga. Tuwa musavira aveyo. Havayo mukomera. Atubuza mwachikola mutia. Ebisele byo nalingenda kulinya nyonyi. Nemuwe namba ya Haji. Mukisa Kalimu. Nemugamba gende bujuko kulwe mutia. Natoko lansobi yo na. Era najumuandi kile namba ya Haji njina ni wano. Erizilo musanfu musanfu munana. Chenda mubiri. Chenda muemu. Ana muemu. Nemugamba juwandi ogende womusa joya agenda kulombere duwa. Ojja kubeera bulungi. Na babali bakusiba. Nga bakusibira obwemage. Bajja kuliyirira. Ile che chintu kwechari. Bagende wa Haji na amu nyonyo na gabali bakusibira bwerere. Nengenda kuwe duwa. Bajja kuliyirira. Atene kumulimu bajja kwega yirido deyo. Bali bamusiba kumulimu wabamu bikiriza mbu ya baby ma biya company. Ilabo ya malo muwe duweyo. Nalini nyanga na jeno. Ngendo kuhuli yomwana nga nkubile simu. Nga ngamba nti baba uchimanyi. Nti eduwa za Haji za nkole de. Nazeyo kumuli mbampa deno butitimbe kwa sente. Bandi yidi debanga lina mara mukomera. Nebane tondela. Nangamba na ye Haji ya ngamba. Bwema malo kundi yida sente zange. Ntandiko kole bintu ebyange. Nangamba ila katiche mpanga. Okukola. Mwana na panga na tani kukole bibi. Nabu kenya zeo mbufumbu. Abali kuchachi baba wera ye mirimu jeba kolera. Omunga yafuka dereva. Omulala ingasoma wera busista. Fena kwe gamanga buli omali mumire embe emirunji. Nzenga ndiye nukola sente zange. Ihaki sente nazikolera dala nekati nchazikola. Ngabu empelezeka. Na ye kati amasimu genfuna. Buli dachika. Tata Lubega agenda alinyirira baganda bange. Agenda anonya baganda bange. Nze bankubira amasimu eno gyendi. Mbufe twamusiranya. Mbu twakomaka esaboli omuliro. Era bwe yankubira essimu namubuuza kimu nti omuliro gwayita mu nnyonyi ne gujja ne gutuka ku saboli. N'agamba mbu nze natuma bato bange bagende bookye saboli. Kumbe saboli eryekoleeza lyokka. Era nze nakubira Haji n'ekimubuuza n'angamba nti bwe yamanya. Nti tuina je twatambula ne yeyongera okola ebintu ebyekisiru. Era eduwa za Haji ze zaayo kyesaba eryo. Kati fe tagamba nti fe twamwokyera essabo, fe tubonyaabonya abaana be, mutwasula mukyala we ku accident, mukyala w'omulala ali ku point yakufa, abaana be babonaabona, olumbe lubaguja ne lubatuga, fe tetulina ssebo kye twakukola. Tetulina kye twakukola. Okuleka ebyekisiru byo wagenda okola. Bia wagende ye bulisa, ewo musajja mugungu. Babi tubulira byonna, yakolera ebintu ebyo wali otusiranyizza, ng'otukubye ebimbe ebyo ebitategeerekeka. Genda ononye omusajja wo, akuggyeko, oba atereze famire yo. Fe twatereza famire yaffe. Bannange munansonyiwa okwogera nga nnyomba, ndi munyivu nnyo okulwa taata oyo. Embera gye yali atutuusizzaamu ate kati atulika atulinnyirira buli omu agenda ku mirimu gy'akola mbu ffe tuli balogo mbu semanya ffe twamuloga twasisalanya famire ye mbu era ajja tunoonya paka kati abo aba atunoonya atunoonye. Wamma kati nze nsaasammwe abali mu mbeera gye twayitamu ng'olina ekizibu ekikusumbuwa naye nga tokola ki tomanyi ekikutuusaako kubanga ffe twabona bulanga tumanyi kitaffe yatukola ebyo. Bantu bangi babonabona nga tamanyi nti kiki ani agenda okumuyamba. Bantu bangi batambudde mu basawo bababbye. Kuba naffe twatambulako abasawo ne batubba ssente zaffe sente bwe twalinga tubeera tutambuza. Ne babutubbako. Naye omuntu omutuufu nze gwentendereza ali waka. Ali Uganda. Bannange gwe ne bubanga oli mu nsi ezifa bali eno ku mawanga. Oba oli mu nsi ki oba oli mu nsi ki ng'owulidde audio yange eno. Kubira ku Haji Mukisa Kalimu olw'ekizibu ky'olina. Oba mulimu nga tuli eno oli eno mu mawanga mulimu gwagaana. Oba oli mu biyumba ng'oyagala bakukyusa ekiyumba. Oba oli lidda wa ng'olina ekizibu kyonna ekikusumbwa. Kubira Haji Mukisa Kalimu agenda kukutaasa mu mbeera yonna gy'onoobeeramu. Ebyo ebyataata lubeganze tombuulira. Ne baganda bange baveeko. Kubanga ate bwe nnaakomawo ng'okyayogera ebintu ebyo nze nja kukusiba. Nja kukusiba sijja kulaba bulwadde bukuluma nja kukuteeka mu kkomera. Nga nkugasseeko n'abaana bo. Aina ekizibu wammanyamba gwe. Kubira Haji Mukisa Kalimu omubuulire ekizibu ky'olina. Ne bw'oba oli mu mawanga ne bw'oba oli waka. Ennamba yeri 0778 921 41.
nawe tata Rubega bobanga wagala kutereza famile yo va mu byoba dokola kubira haji mukisa kali mugende yo atereze famile yo ngafu yatutereza bwonogena naga masabo go bwonogena naba basabo babe abagungu bwonogena nota no sigala ngo tambula obonya abonya bana bo na bazukuru bo mujja kubona abona okutuka we mulifa naye fe twesonyiwe tewali akuliko twe twakwesonyiwa naffe tuviire ko ddala haji mukisa kali mukutumiddeko nnyo sawa yonna njya koma weka ayi mwetaze ali ku 0778 92 94 mubere bulungi mubere bulungi buli omu awuliriza odiyo yange eno baganda bange mikwano gyange basenga bange batata bange abato abooluganda awamu n'ab'emikwano neyanziza nnyo okumpuliriza.